Kenchik Uganda hatchery has been officially opened. Tubadde wano e Namanve nga tuggulawo hatchery yaffe oba we twaluliza obukoko bwaffe obwa Kenchik. Enkoko zaffe ebbanga lyonna tubadde tuzaalulira Kenya, si zino zaalumbibwa ekirwadde kya ssenyiga ow'ebinyonyi. Kakati tosobola kufuna nkoko kuva mu nsi ezo, so ne kibabeerera kizibu ne wesanga nti abalunzi faamu zaabwe zimala ebbanga ddene eziriko nkoko. Kenchik y'ensonga lwaki tuguddewo hatchery eno, tujje tukuwe ansa ku lwa enkoko ezo z'obadde tosobola kufunira mu budde ate z'obadde oteekamu ssente nnyingi okujja ebweru, ojje ozifune wano eno ng'ate za mutindo omulungi ku bbeeyi ennungi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.